nga bulijjo Uncle Sechi, President wa Masaka City, Vice His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, Prime Minister ya King Saha. Mwami byabakama tukulaba gy'olaga, olaba tosobola kulemererwa gamba ku bakwerinda bakwata abantu nga campaign ziwedde, abakiika emmotoka mu kkubo, abakuba abantu tiyagaasi n'okutomera buli omu. Gwoveeyo tugambe mbojja kuuma akalulu kaffe bwe tumala okulonda mbutudde ewaka. Ani akusesa gwe? Osobola otuwa akawunti zo eziriko ssente zo, osobola otuwa mukazi wo oba abaana bo tubakuumire? Tosobola. Kati bwe tosobola bikola, fe abantu baleke beekumira akalulu kaabwe. Olaba just ab'ebyokwerinda bakuba bukubi bantu miggo, novaayo nolemererwa okukyogerako. Abantu babakwata misana na kiro, tosobola kukyogerako. Bennyininyini abo boogamba bagenda okumanya, ani yagaa nti ffe twesiga ab'amagye? Tetukyabeesiga kuba wodde ejja kuva eri oli asamba akabokisi batwale obululu bwaffe. Oli ava eri bamukubira simba mugamba abo bonna bakwate, busitule bonna obuleete wano, abuleete ku woda, simanya woda from above, nti oyo abeera Katonda. So ffe tolina byotugamba. Abantu ekyokukola bakimanyi, kwekuumira kalulu kaabwe. Bo tojja babuzaabuza, si mbuzi. Tojjenda bafuula abaana bato. Teekawo buteesi nnambika, abantu babeerewo, n'abasirikale abanaakuuma akalulu nabo babeerewo. Kuno twagala basirikale ba poliisi wabula si ba UPDF be mwambaza engoye n'aba SFC bajje bakuuma obululu. Tubamanyi, tubaawula. Ffe tetuli mbuzi ssebo. Abantu si mbuzi, tebaawula ba UPDF nawa SFC. Na musirikale ono akuuma ku kyala nga waliyo embaga, oyo atubeeramu, oyo ayina police station w'abeera. Ssebo tolujja tubuzaabuza, abantu mwekuumira akalulu kammwe. Bwe mumala okukalonda mukabanje, tulabe mwami byabakama byava. Eggwanga gwalina mu ngalo naye ne bannansi balirinako ekitundu. Ensobi ntinnyeemu bweti bannansi obaleetera okudda mu kubundabunda oba okuttibwa. Kati langirira ebintu eby'amakulu, tobuzaabuza abantu. Ebyo byovaayo abantu bakusuubira kwogera kirala n'ojja n'otuwa bintu birala nnyo. Ffe tudde kweza emboozi zo. Abantu ekyokukola bakimanyi. Tubaagala nnyo, mweraba.